ebadde embeera ya nnyike ku ggwanika ly'eddwaliro ekkulu eryeyiganga ng'enganda z'abantu abaafiridde mu kabenje olunaku lw'eggulo bakima emirambo gyabwe. Mu baafudde mulimu abasajja bataano n'abakyala bana n'omwana omu ow'emyaka ebiri. Era tuli banakuwavu aye obwegugwe tusinga kwagaana mu kufuloko tulina kuba nti tufiirirwa ate balikwenda era twongera okutaamu ne mu eddwaliro. Ng'omirambo gyaffe gye giri balikwenda sente tulikubisibwa bubi. Waliwo n'abantu abalala 7 abagambibwa okuba nga baasigadde banyiga biwundu. Okusinziira ku poliisi, akabenje kano kavudde ku mugoba wa Kamunye. Yabadde eyisa emmotoka olwedde nayo ng'eri mu kuyisa. Overtaking a vehicle that is overtaking. Eryoke yambalagane ne YY bus eyabadde eva e Kampala ng'edda Mbale. Poliisi eriko n'etteeka lyeyagala lisibwe mu nkola nga buli mugoba wa kidduka akola akabenje. Pamiti yeesalibwako eddala ly'emmotoka z'alina okuvuga. Mpaka ekyo kijja kuyamba nnyo mu kukangavula kuba mulimu ebitongole bingi ebikikozesa nti gwe nga driver gy'oyongera okukola obubenje. Okay? Bagenda bakusalako ki points ku driving permit yo n'okutuuka okugoba ku mulimu nga balaba tokola ki tokyusa mu mpisa oba oyitiridde okukola obubenje. Kino nakyo aba Minister of Works we banaki leeta nekifuuka etteeka kijja kuyamba nnyo. Naye nga ffe nga police tulina okwongerezaako okulaba nti abatalina permit oba abatalina bisaanyizo byakuvuga mmotoka zino ez'enjawulo omuli ne taxi bakwatibwa. Naye ekirungi kiri nti fine kaakati eziri mu maaso ga kkooti ze fine enkakali. Twogeddeko n'abakulu mu kitongole kya bus kino ekya YY Coaches ne batutegeeza nti obubenje obuzze bugwawo tebusaana kunenyezebwa ku bwo. Kati nga nino accident eya jjo abantu bakitunuulira abalinga bagamba nti YY yeyassa abantu, YY yatumidde abantu n'ate nga amazima wetufe owa taxi yeyabadde ayisa n'ayingira mu bbaasi yaffe. Era kati singa nti eyo bbaasi yabadde edduka teyandiyimiridde kubanga okusinziira ku force taxi gye yagikubiddeko wakiri yandibadde naye egwa sayidi zeeri oba n'omugoba waayo yandibadde emulemerera. Wabula bagamba nabo tebatudde ku kyokulaba ng'obubenje ekikula kino tebuddamu kubeerawo. Era kyetupulaningako maybe as per now tupulaninga okulaba nga badriver baffe tubazaayo for refresher courses tusobole okufuna omanyi after every other time wabawo akapya akazze okulaba nga at least they are up to date with the driving skills. Twogeddeko n'abantu ku kiki balowooza ekyandikoleddwa okulaba ng'obubenje ekika kino bufuuka lufumo. Naddala ku luguudo olwa Jinja Road paka Mbale. Oluguudo olwo luliko emmotoka nnyingi ate nene ate oluguudo lufunda ate ne baddereeva ne baba nga bagezaako okubeera nga bavuga sipiidi naye nga tebeegendereza mbeera eyo. Bwe baleeta bbaasi nga bavudde ku luutu naddala baddereeva bakuba litaani. Ekyo kireeta omuntu okuba ng'akooye oba oluusi okugenda ng'amanyi agenda kudda mangu n'agezaako okukwanguyiriza oba okudduka sipiidi. Kinajjukirwa nti guno omulundi gwakubiri mu bbanga lya wiiki 2 nga bbaasi z'ezimu eza YY zigwa ku kabenje ng'ako akasembayo kaali ku luguudo lwe lumu oluva eyiganga okudda ebugiri. John Cliff Wamala, NTV Akawungeezi.